Boxo omuli obukongo busoba mu bitaano obugenda okukozesebwa okulonda abeesimbyewo ku bwa pulezidenti n'ababaka ba palamenti mu disitulikiti y'e Mukono zimaze okutuusibwa. Olwaleero Mukono district efunye election materials, efunye 538 ballot boxes nga zi representing polling stations Mukono district zeyina. Tufunye obugoye ba polling officials bwe bagenda okwambala era nga bujjidde mu boxes zirizagulabawali. Ebintu bino bikwasiddwa akulira ebyokulonda e Mukono Sarah Kalyowa nga bagenti babyesimbyewo bonna omubaka wa pulezidenti e Mukono Major David Matovu, abakungu okuva mu kago gwa Bulaaya ssaako n'abalala abakwatibwako ku nsonga eno babaddewo ng'abajulizi. Mu nteekateeka y'okupangula obululu okubujja ku mmotoka waliwo bokisi yazirabise nga siro zaayo zikutuse ne baddemu ne basibako siro endala era nga Kalyowa yogedde ku mbeera eno. Ye ajatya Smart Nabalamba omu ku baavuganya mu kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mukono agambye nti mugumu nti obululu buno buli mu mbeera nnungi n'asaba wabeewo enteekateeka ennungamu ey'okutambuza obululu okubutuusa mu bifo omulonderwa. Okuggyako okulagayamu ogumu ndowooza kivudde mu nsiba ya COZ zino naye tugezezza akati okuziddamu okuzisiba obulungi zisobole okunywerera ddala. RDC Matovu alabudde abateeseteese okukola efujjo mu kulonda. Abaana ng'abo abakola efujjo tebamanyi yakuwoni nga bagenda okuva ebweru. Ojja kufuutuka bakola esimika w'empe simanyi kazo simanyi bwegwere ogjeno mu tebakuwaana. Wetuli, wetuli. Gavumenti weeri, poliisi, they are paid to ensure law and order, amagye ku mu bulamu bw'abantu n'ebintu byabwe. So they are here, gavumenti weeri. Era tetugenda kutiirira abantu baffe, tugenda bakuuma mwenna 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 kyenkanyi. So don't make a fujo. When you make a fujo, then manya nti ojja kufuna ebizibu. Mateeka wegali n'ebiragiro. Kale wagumiza abantu nti ebikozesebwa mu kulonda byakutuuka mu bifo omulonderwa mu budde olw'okulonda kutandika essaawa emu ey'okumakya era kukomekerezebwe ku ssaawa 10 ez'olweggulo ng'amateeka g'ebyokulonda amaggya bwe galambika. Tugenda kufuna amamotoka, amamotoka gagenda tuyamba by morning, by 4 in the morning. Emotoka zijja kuba zitandise okumuvinga from the sub-counties baziyamba to distribute to the respective polling stations. Henry Nsubuga yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.